All right. Ladies and gentlemen, first of all, I'm happy to announce to the supporters of NUP that here is our certificate showing that our presidential candidate, Robert Kyagulanyi Ssentamu, has all the signatures. Not that he did not have them before, but because these partisan people feared, they did not want our presidential candidate to be nominated on the same day as General Museveni. That is why they have given us this one right now. So that is the good news, that we have what we are entitled to because we definitely had the signatures. But now, the news which is not very good but also we shall surmount it, is that we have just gotten a letter from Mr. Simon Byabakama, the chairman of the Electoral Commission, informing us that our presidential candidate will be nominated on 24th. That is Wednesday, not in the morning, but at 2 p.m. You all know that we had planned to address 2 rallies on that day. The first rally was meant to begin at 12 noon and another at 4:30. So we clearly view this as part of the ongoing persecution born out of fear. Because we wrote to the Electoral Commission clearly requesting them to nominate our candidate tomorrow, which is 23rd at 10. And these people have decided to push us to the following date, Wednesday at 2 p.m. However, what I can assure you is that that does not stop us in any way. We shall go on with our plans. We are announcing to the nation that yes, we had announced a public holiday tomorrow, but the public holiday will be on Wednesday. Yeah. So that is when our candidate will be nominated. We appreciate the people of Uganda. Everywhere I've seen people dancing, jubilating, preparing for nomination. And we want to encourage you to continue doing that. They have given you an extra day to do that. And then on Wednesday at 2 p.m., our president will be nominated, the next president of the Republic of Uganda. People power! Our power! Our power! Basewo ne banyabo, mwalaba akakiiko k'ebyokulonda bwe kava ne kagamba nti emikono gyaffe gyali tegiwera. Kyali kya buswavu, kyali tekikirizika kubanga kyali si kituufu. Naye ng'abantu bonna babadde boogera, abasinga babadde bakimanyi bulungi nnyo nti ekyo kibadde kigendererwamu okulaba nga tetunominatinga ku lunaku lumu ne bano abatiitiizi. Bano abatiitiizi basabye nti bagala kubeera nominated enkya olwokubiri ku ssaawa 4 ez'okumakya. Naffe twawandika ebbaluwa ne tusaba tibatunominatinge ku ssaawa 5 ku lunaku olwo lumu. Ebbanga lino lyonna tubadde tulinze nga batugamba temunaweza mikono n'ebirala. Mwalaba twakuŋŋaanya emikono gyonna ne tukibatwalira. Awamu ne batuuka tugamba ne bamwagala ebigende tusobola obibawa. Kyonna kye mwagala tusobola kibawa kubanga bannayuganda baagala nkyukakyuka. Kakati olunaku olwaleero eddakiika entono eziyiseeko tufunye certificate eno gye batusindikidde ng'eraga ng'ekakasa nti emikono NUP yagiwezezza. Si kuba nti kibadde tegiwera, no. Naye kino kibadde kigendererwamu okulaba nga batulwisa kubanga kati twakakifuna certificate eno twakagifuna ku ssaawa zino. Naye certificate teze yokka yagiddeko ebbaluwa eraga nti candidate waffe President addako Kyagulanyi Ssentamu Robert okubeera nominated ku Lwakusatu. Mukimanyi tubadde twanawusinga tugenda kunominatinga ku lunaku lw'enkya olwokubiri ku makya kubanga tubadde tulangiridde tugenda kubeera ne rallies 2, emu ng'erina okubeera Katwe, endala ebeere Nateete. Ate Katwe badde yakutandika ssaawa 6, Nateete etandike ssaawa 10:00. Kaakati bano kubanga batya nnyo balowoozezza nti bwe batusindika ku ssaawa 8 oba oliawo tetugenda kusobola kukola ki rallies zaffe. Era katusuubire tebapulaninga kutukwatira eyo bwe tugenda ssaawa 8 ne batuta ssaawa 11 nga tetukyasobola kukola rallies kubanga battidde nnyo. Olaba abayisaamu egaali mu Kampala bakola ki? Naye abantu tebabaliiko. Abantu balindiridde omuntu omu yekka, President Kyagulanyi Ssentamu Robert. Kaakati kyova olaba bano ab'akakiiko k'ebyokulonda twagala kukivumirira kino kubanga olabira ddala ti bano ab'akakiiko k'ebyokulonda ne poliisi bali mu kukwatagana okulaba nga bakola ki? Balemesa enteekateeka zaffe. So batusindise
nga bwe ngambe ku Lwokusatu okunominate ya kusaa 8 naye era nga bwe tugambe ekyo tekigenda kukola ki tekigenda bawonya kubanga ffe tuli ready tuli set bannayuganda bali ready okulaba nga omuntu waabwe anominatingibwa mwebale nnyo. Ebyo tugenda byogerako katisoke tunominating then mujja kulaba bituzaako byonna. Then Council can talk about the program with security. Have they cleared you on the venues? Kati ffe nga bwe mbagambye ekisooka etteeka ligamba kwe kufuna ekifo ogenda okukolera lwaleero n'otegeeza abakakiiko k'ebyokulonda ate n'otegeeza ne poliisi byonna byo twabikoze. Kyenjagala obagamba kubanga ffe tubeera ahead of time maybe nakyo kankibanyonyole kino kubanga twategeera bwe batugamba nti temwawaziza emikono twali tumaze okubawandikira ebbaluwa nga tugamba twagala kukola nomination yaffe ku Lwokubiri naye bwe batandika stories ezo twatamu ne tuwandikira poliisi ne tukigamba nti ebyammwe tubimanyi n'akakiiko k'ebyokulonda tumanyi bwe keeyisa era ne tubagamba bwe tuba tetunominatinze ku Lwakubiri ku Lwokusatu venues zaffe nazo tukoze ki tuzibuukinze n'olwo olunaku olulala. So ekatwe twabuukinga enaku 2 twabuukinga nkya n'oluddako nenatete ne tubuukinga enaku 2 era poliisi ne tukitegeeza ne electoral commission ne tukitegeeza ebbaluwa tuziina wano kubanga tubeera ahead of them tuba tumanyi kye baplaninga. Twamanya nti oba oliawo poliisi eyagala gamba mutuwadde obudde butono oba ki bagambe nti kaakati temwategeezeza mabuukinga luno olunaku lwokka ennaku zombi twazibuukinga ekatwe nenatete. So regarding the booking of the venues, because we know the environment in which we operate, I want to confirm that when the Electoral Commission notified us that we did not have sufficient signatures, we had already written to the police and the Electoral Commission indicating that we wanted to be nominated on 23rd, which is Tuesday. But the moment they started playing those games, we immediately booked those venues even for the following day and notified the police. So I want to confirm that Natete is booked for Wednesday and Katwe is also booked for Wednesday because we always are aware of the environment in which we operate and we try to move ahead of them. Thank you. People power! Power, power! Our power! People power! Maybe forward the nomination of His Excellency forward! The nomination fees president amaze okuzisasula bwemba mulowooza byano receipt ne nomination fees eza $2,000,000 zizino olaba akakiiko k'ebyokulonda katuwadde dda receipt kubanga sente nazo twazisasudde dda eza nomination ya president waffe. We have already also paid the nomination fees for our president because we don't want them to have any excuse whatsoever. Finally, as you've heard, the president is officially going to be nominated on Wednesday, as spoken or as communicated by the Secretary General of the Might Party National Platform. They plan ahead. You can't imagine. And was already to abadde takimanyi akiwuliddeko abasajja babuukinga ennaku 2 kye bayita National Unity Platform in a rubber style. That's life, and I think you all enjoy what is happening in NUP. Let's go on, let's make it day by day. Let's make this country proud of us. Let's say our president. Now we should relate to the next day on 24th Wednesday 2025. Babye mawulire gazenga gayitangana ku mikutu kuwa biki kwegamba abanupu nga bagamba nti nga kakiiko kavuddeyo balemesa bo bagamba nti bafuna emikono oba bawagizi nga batuuki abamala bulungi nga batuukiriza ennamba yeetagisa mateeka nene tugamba nti banayo si nuupu yokka yetugambye temunatuukiriza oba yetwagamba juzi ku Lwokutaano ngo temunatuukiriza abawagizi bantu bange bano n'empapula abadde bazikomezaawo betuwandikidde ndowooza basoba mu 20 betuwandikidde nga tubategeeza nti abawagizi babulako mu district eno wafunyeyo 10 wano funyeyo 50
ate weetagisa obeera n'abawagizi 98 si nuupu yekka naye okujjako n'abantu aba independent aspirants n'ab'ebibiina ebirala ndowooza mwabadde mwami Muhammad Nsereko nambadde omu kwabo, mwami Mugisha Muntu abadde omu kwabo, mwami gundi Jim Akena abadde omu kwabo, mukwano gwange Mugwato gwa Bata naye ndowooza abadde omu kwabo, Katumboye naye abadde kwabo. Waliwo bafunye zero yennyini. Bw'otunwe ate munange tubategezezza nga tulambikira ddala wa bwe batatuukiriza obungi bw'abawagizi. We batuukiriza ntubagamba nti wano tumaze okusunsulamu wane namba mwagiwezezza 9 mu bantu 10 mwabawezezza wano. Naye wano mubulako oba 10 oba mu 2. Byonna tubibategese nga mbadde n'olupapula nyandibadde ndubalaga wano. Naye kinjagala okutegeeza gwanga fenga kakiiko tetusosola. Terugamba nti twagala tujeemu nuupu yokka. Twagala abalemesa nedda naye bw'obabuuza naye ate abalala bo nabo babagunzi naye babasosola kubanga ekifaananyi kibalaza ensi yonna nti yo nuupu akakiiko by'okulonda kavuddeyo geremesa nedda sebo nyabo mba mwagala tujje tubalaga empapula baani betuwandikidde nga tubategeeza nti abawagizi babulayi. Naye njagala kutegeeza Bannayuganda bonna nti teri okutiisatiisa, teri kuvuma oba teri kutyoboola amanya gaffe ekigenda tulemesa nga kakiiko k'ebyokulonda okukola omulimu gwaffe. Namwe mutambule mutuukiriza amateeka naffe tukole ogwaffe. Oba ngumaze okutuukiriza amateeka ate mbalabye wano badduka wano ku tenti wano olweggulo batuuka sipiidi nga baleeta kati muba mugamba nti temukkiriza biki ebikolebwa amanya muleese gaaki kati wenjogera nze tubadde mu lukiiko kuva ssaawa 5 tubadde n'aba UPC kuva ssaawa 5 tuuka ssaawa zino. Naye kati simanyi abantu bange bagenda kundeetera amawulire bana betwategeeza nti temunatuukiriza obungi bw'abawagizi bammeka abasobodde okukola ki okwetereeza awo simanyi. Naye njagala kakatiriza nti wabaawo omuntu yenna ayagala kwesimba ku bwa pulezidenti tetujja mulemesa nga kakiiko wabula obukwakkulizo obukwata ku kifo ekyo ebujja kulemesa obanga tobutuukiriza. Ffe tetuliiwo gamba nti onajji oleme kujja nedda nga mbagala simba mbalaze waliwo empapula zetukoze eki zetuverifyinze ng'osanga oli district 98 alina 0 talina yatuukiriza kati olina ogamba naye atandike kuyomba oyo byabakama musiru waliwo nyayogera bagamba bakola ebyekisiru ekyo tekijja kutuuja ku mulamwa. Omulamwa guli nti tulwo okuteeka okulonda kwa Bannayuganda balonde bakulembeze bwabwe balonde ba president waabwe bwe tuukiriza. If you are serious comply with the law. Naye bwonga tuli serious bye bye tulakolabira eyo bali babiri nze kyemanyi certificate nyakateekako mukono omanyi bw'otuukiriza nga bantu bange bamaze gamba nti yatuukiriza tukuwa na certificate of compliance nze ngiteekako mukono nga chairman ate returning officer nga nkakasa nti gundi atuukiriza ebyetaagisa ku bungi bw'abawagizi ku mu districts za Uganda. Then now kati ekkubo ogudwa ekkubo ogenda kusasula nomination fees kati bantu babiri bakatuukiriza Nandala Mafabi wa FDC na Yoweri Kaguta Museveni Tibuhaburwa wa NRM babiri nzo certificate zemanyi wawinza okusanga nti kati kumunyeza yankati weri certificate njagisaako mukono n'omulala tumukiliyaringa naye muzee mukuvuma muzee manja simanyi mumikutu ererororo amanya biki mama ekitijja kukyusa embeerayo embeerayo bweba nti olemeddwa okutuukiriza abawagizi nkukolere ki kakati njagala kubuuza empapula ezo mubuuza baazikoomuyawo ddi waliwo abazirese juzi wano 17 ate jjukira fe omulimu gwaffe okulaba nti amanya 9 bwoleesa amanya 98 oba 1,200 amanya ago gonna buli linnya tulina olituukako tukakase ono mulonzi ate kyokubiri
alondera mu district yeje ku list gye bamutadde wango oyinza kubeera mulonzi sebo nyabo ng'olondera mukono kituufu oli mulonzi naye ate ne bakuteeka mu list y'empigi kati ffe wetukusanga mu list y'empigi erinnya wange tukoza ki tulisazaamu kubanga etteeka ligamba nti abantu 100 balina okubeera balonzi mu district eyo sigamba nti olina okubeera mulonzi vumula wowe osanga oli wesembabule bakuteeke mu list ya Arua kasi oli mulonzi nedda so ebyo nabyo bibiri waliwo tusanze nti waliwo bateekamu n'abaana b'emyaka 13 obwana butanetuuka nti naye mulonzi lero Katonda ali kuki elisi wiri n'ateekako n'emyaka ng'atunula leeta emyaka 13 16 so nga ate amateeka gagamba nti omuntu okubeera mulonzi olina okubeera emyaka 18 n'okugenda waggulu so ffe tetugenda kuttira omuntu yonna eriso oba omusaasira gwe bambi tumale gamuyisaako buna naye yeesimbewo yeweeyo nedda mateeka gajja kukola mwebale nnyo mwebale ddala